Ne wakere kya nagamba nti winyi ddolo togenda kulamula musango ogwo
asochikola nuwagenda kyano gamba kugumuza omulala agenda kikola akikola nti bali bantu be bakozi be bali anda ye kino kiba kifaananyi ki eri abantu mu Uganda ne ku kifaananyi ky'ensi yonna okubanga omuntu aloopya omusango naye nga gyagaloopya naye tejja okalungi of course kati olaba ne bannayuganda benyini basiba bakyogera nti ogenda ku poliisi naye naye kumala budde ku poliisi ogenda ku poliisi naye olabika okola ki mala budde siba akalungi kwogenda kufunayo ojjako omukisa ennyo oba entaanya oyinza okukolera ku kyoyagala nikugamba ensi yonna kati bwekola ki bweri nti yaina ki mpapula za ttaka otyolaga minister of land ha simanyi ensonga zijja kuba mpanvu posi ngaoyina mukaki kati ensi weba etuusaawo kati ki kyosuubira ate mu bintu nga bino hatha maki ti ensi yonna etuna ensi yonna eraba kati bino yonna baganye kunkyuse mu mpaaba baganye nyongere ku bujulizi by the way siri munamateeka naye byonna ebigenda mu maaso nziwe mbigoberera bwendi tewali changes tewali kyanjawulo tewali kipya kikolebwa kubanga omusajja agamba nti jjo baba bange emisango naye nga mubeera musango gwa kutambula ojuzibira kukola ki bujja mpulampula ku luna bwoba eni yagamba temwampa budde kuwanzibira nangana waka ne staff nabudde kukuŋŋanya emisango gyange nakugiwa aba bulungi ate bagamba kantereza ebintu byange mukoze ki of course kati waliwo ebintu ebimu ema saagala kukireeta mu mbeera ndala maye abantu balina endowooza ez'enjawulo kubanga Bobi Wine yali ne mukyala we babi nga basibidde munda naye balooya baali ludda wa wabweru baali basobola okuteekateeka ebintu eby'enjawulo nga balinda principal akole ki aveeyo however much balina okuwabuligana wano nawali nanti empaaba y'emisango kati bagala kukyusa mu paalamenti nti bwe bafunye obuzibu nga mulonda ng'okwo baagala bateekewo obuwaero ng'ekibiina kikkirizibwa okuwaaba embeera eno kati kibiina tekiwaaba ssebo emuntu yawaaba kati Bobi Wine yeno teekateeka ebintu bbaamu ennaku ze baamalaawo ennaku nga balaba Bobi Wine tebakola ki kati bandibiteeseteesedde singa ekyona kyakisa okuteekateeka badde tebabizimbire bwe lwasegona nebikku kubanga baalina ndowooza ennaku zaali ttaano okuteeka ebintu teka kwanga basibira Bobi Wine zali na kumeka na zali 10 10 na babusibira na 10 na ru ku 10 yes kati bali na kunganya ezali singa deyo of course bude bwali te kumala tochiraba bude bwali te kumala na ye mucho ne mbudo bwali te kumala na banu bali nga baba tachiriko bali bachiriko nga bali nga bagamba tana eno je tulaga actually zina tuka nuko za tuwe tugenda kuloka anti metano bado bus style rojimani natuko za tubagenda kuloba nere ngamba bakola yosobi rwanga bajja tuka bagambe atoba mwakirize byakola ki eyo bajita robado bastajo so kakati mumbere iyo nze Bobi Wine akimayi bulungi nye kiva muki mukoti mukoti era byo ne biva yabisubira twali kipya cha kiba mukola na gamba bane bakoze ki ah byo na bisubira era bimanyi actually ne ensala yo musanga ajimanyi already tabuna tani kakuulira naye ajimanyi nti enzo kubeera against him ekya kimanyi bowulira bali bali bowulira abakolera NRPR bagamba nti propaganda akozesa abasajja banu okwo kusiiga gavumenti enziro na kooti kati ema kankubuulire kino Bobi Wine obujulizi byaloopa byonna bituufu obujulizi bwalina bumala okuba nga musanga gusinga na buli kimu kyonna kigenda mu maaso asobola okuba omutuufu era nga mutuufu naye enensi gye tulimu enensi bwe yatuuka ekintu ky'olaba nti jiiko oli asobola okugamba nti kitiiyo naye ng'olaba jiiko ate nga tosobola muwakanya agambye kitiiyo kati bwegamba nti jiiko olabe Bobi agamba agenda kooti bwe asiba jenerali kati bw'erema okusala kyalina osala tugenda mu kooti y'abantu yeriweyo kooti y'abantu of course ajja kudda abeebuuzeeko tukole ki boba mugambe ky'abantu simanyi naye kooti togimanyi y'abantu gyayogerako simanyi kyebagenda mugamba katomulire nga 18 olaba ensonga bwe zinaabeera bwati ensonga bwe ziri eza Bobi Wine versus kooti versus Mwinyidolo babeera mu kuyomba ekyate kuno naye naye of course bino byonna bibeerawo mu bantu naddala nga pati ziri bbiri zivuganya of course oba obisubira naye kati saawa eno ekikolo ekyali badde nti kooti yali badde distancinga
kumivuyo mivuyo kubanga kati tunulibwa etunulibwa etunulibwa nyo buli omwaka gamba cheche pa mu court cheche pa mu court ne yali bade distancing kwa kati woba mu buvuyo ne pattern emu chigaza nti eri pattern ndala ebanga eri kuchi kwa advantage nati kati bado bakugulana tibasiwa kubako ne chibakola chi chibate satwasa kubako ne chibakiriziganya singza yali mu comfort zone kaka tuotunye mu sawa oleleza William Byaruhanga ye alimu tatana na chakiramu bado bebato bana bali bado bato bana bali befumita mafumu oli isibi alinako alinza chimu kugenda mu chi mu koti ne bado balumba dolo chibita mulamuzo mulamba bagala balamuzi basatu bavengo bavengo sana ande omu kubalamuzi muganda wa watu mwine omulala abada kwa estate emiaka jonna biwangwe nda kati ema omayiwa lwe bintu ebizibuzibu wabanga wini duro mubiri mukaga yalo waloya yali akolera prism 7 ngaloya ngisawe no mulamuzi kati toloza ante kolaga na welele of course yama ne prism 7 kakati wabanga chitufu ye chief judge kakati ba mujeo atina na bana ba judge abale ne prism 7 ya appointing era nabo baina je bayita bakolede ko kote zenja ulo government ye basasula era nabo bali attached kuchi kakati waliwe chinchota iza kwe wala nga chuchi gena kubera uchibereho chibereho kakati isi wabanga a prism 7 ya songa kwani agendo jukulira cheza ne wajawoyo ero mulali agendo kola chi okuja ke chintu chimunga chize ichitagenda kubawo kati nti banaye president si yalonda chifwani oba president si yalonda isi chairman ichitagenda kubirawo kakati echo chwe chiu chiringa wetugamba nti ayo tugeze mu parliament ba na parliament ya benye abali mu parliament bebalondani speaker echo chitegerekeka nayo wano si cabinet ntio bagundi bebalonda omulamuzi ala president yini yakola chi namulonda bando ba provinga kwa province mutukira ya aite ya aite kwange besides of course ababirira okay. So wakati mumbere yo waliwo ebintu ebimbi tutagenda kujawo ebitagenda kwe waliwo banga liona kuja konga waliwo ebichuse da nga constitution oba ebintu ebimbi ngeje bitambuza mu kwanga jibitambula otherwise tuchalimbinje byefanyiza ko kale so ngabe siwezi bidezi wasemana